Makirini simulinaako buzibu yadde, naye nze natunulidde ezo vidiyo. Makirini muzanyi wa Blue Movie, era n'obutambi obulala mugumeemu, wiiki emu bugenda kufuluma. Ekitegeeza bw'otunulira bu vidiyo, tolowooza nti nno nabiri bye yakoze ebyokumentioninga bali abantu yabadde anoonya likes nga bye baagamba? Abali bo baamulya. Kati nange nina kuba eno ambadala sobola okujja onnoonye. Bakyalibo bwe mwaginyanga bakyaliyo, obawuliza? Anti kyolaba nkuuma ennyo obulamu, baafa okugenda eyo, okuyingira eyo mu ebyo ebintu by'okwonooneka ebyo, kuba nze nava ewaka, waka waffe ba ddiini nnyo. Taata wange yakulira eddiini mu Buyikwe District, naye kati ffe abaana, ate ffe abaana nze mwana emiyaayu, lwakuba nti ate omuyaayu gugenda gwevuga, ate bali ababo gwe gundi towoggana, ndi kwogera interview kati. Gwe yayayuuka, ate gwe ayinza okubeera ng'ekimuli ekimeze mu nkokoto. Anti era bali baganda bange bonna bambala masuuti, batambula ne bubayibuli, bakuba obukalukalu, naye mu kyalo webaayo oba mikolo bajjira ku booda, ate omuyaayu gujja gwevuga, agulina n'ababi abanyiiga. Kitegeeza ki ekyo, era kiwaayo ki omuntu ekyokuyiga? Mu buli kyokola, making sure you be successful. Yes, nti n'abaali bakuvuma kati nga nze wali enkiiko z'ekika we zitu oba kirumbe nga buli omu abuulirira nze, senga weeri wavaayo omwana wuuyo agaviiri, baabo banywa enjaga bayonooneka, akabuzi akabuze ku kyalo nze mba nakabbye, muwala wa gundi yafunye olubuto, tebasooka nnoonyereza ani yalumuwadde, naye basooka kuteeberereza mu ggwe. Naye kaakati nga tonnambuulirira, oluusi baba baagala bambuulirire nga ŋŋenzeeyo, naye kaakati gw'oyagala obbuulirira agipaakinze wali, ate gwe ayagala okumbuulirira olinda ka booda, ate oba omukyalo jjukira bulwawo. Kakati ogenda naawe otunulamu gw'obuulirira n'abuulirira n'ondeka bulesi. Twogere ku Maclean, omuwala eyaliko mu banoonya obudde buno nga yafulumizza lisiti ey'abantu bagamba abaamukuba ku matooke, omuli Kajoni Omutoolo, maneja Mutaawe, Sani Yugi n'abalala. Omumanyi? Maclean naye mulaba ku social media, mu followinga bu followings, naye kyeyakoze namuwagidde nnyo. Omuwagidde kyogenda n'alaga lisiti y'abasajja abeyagirako naye? Nnyo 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 nnyo, nasanyuse nnyo. Nina ebirabo bya Makirini, Mukama n'amumpa ne mmulabako. Abawala batuyambe bwe bati, abasajja basusizza obwenzi. Omusajja aba n'omukazi ewaka, naye ate n'asigala ng'alonda ekkubo akuba amatooke nga gy'obeera ow'ewaka ye tawooma. Ate bwe bamala okubalya baagala nnyo okwefuula mbu bali corporate, mbu bali baki, eh? Mbu bo tebayenda. Kati njagala nnyo n'abawala abalala mukoppe Makirini kye yakoze. Vaayo weesuulemu akazoole, gamba maneja wa TV bweti, maneja wa kampuni bweti, maneja w'oluguudo bwe ruti, omunene mu magye gundi wandya. Ensi egenda kutereera, obwenzi bugenda kukendeera. Makirini yeetaaga kirabo gavumenti ya kuno singa ebadde esobola. Kye yakoze tekitatana eddembe ly'abali, kuba nabo balina privacy yaabwe ng'abantu, tebandyetaaza ensonga zaabwe zigende mu public. Lwaki teyabakubidde kasimu than ogenda ku TikTok? Bo ekyokumulya tekyattatana ddembe lya bitundu bya kyama bye. Gweomanyi omuntu waatigonjola abasajja abamu agwa ku kitundu ky'ekyama n'akiyubuluza n'akikyuka bwoti, simanyi wanika eno, omanyi eddembe ly'ekitundu by'ekyama ly'abayiikiriza. Gwe lwaki oyagala eddembe lyo likuumibwe, privacy yo ekuumibwe, nga eya munno ey'ekitundu ky'ekyama tewagikuuma? Gundi ekitundu ky'ekyama mulekezanyisa bitundu bya bannammwe byakyama. Mama Makirini weebale nnyo baby, njagala oveeyo ne bw'otannayogera boogere. Senga obeera otudde awo mu ntebe, omukyala n'akakuleetera ka vidiyo nga yeggwe ali mu bantu abo, kiki oyinza okukola obudde obwo? Nga nze ndi okuba ensigo nga nkola ki? Nga erinnya lyo mukunja atasera naye yandi agenda omire eddagala, omukyala wo n'ava mu kisenge nga n'akakuleetera awo, ayi mwami kaakano kantuko, okola otya? Abaganda balina olugero olugamba nti guluma yaguzza, enziku teruma kundi. Omanyi lwaki teruma wano kundi? Oba gwe totwala budde noonyereza ngero kyezitegeeza? Kitegeeza bwe muba mu kikolwa ng'abaagalana, nga mwebase mwegadanga, ekkundi lino nalyo lyegatta ku mukazi. Naye lyo teri participate nga kinene nga mutaka. Terikola kinene ng'oli omutaka. Kyolaba enziku wejja, aha, kyolaba enziku wejja egendera ddala wali awali eyaguzza, eyazza omusango. Eruma bwa sebwana. We wava olugero nti guluma yaguzza, enziku teruma kundi. So kakati bakakuleetera ng'otudde mu ntebe, okola otya? Olina kuguma, olina kuguma oba omukazi anoba. Naye era kakati ebya love y'ennaku zino, just abonoonyi abonoonera mu biti ebyenjawulo bawabula aboonoonyi bannaabwe. N'omukazi ayinza okwekangabiririzaamu, naye ng'era naye wootaba nga naye akatambi akake kajja, asoose okukwata munne yalaga nti okoze kivve. Yabadde yakafulumya gundi eyo, abamuvumye ne bamuvuma nnyo. Twagenze okulaba ate nga bata vidiyo bwe ng'ali bwereere. Ekyana wakirabye? Makirini alina ebintu. Makirini ye oyinza okugamba te olaba byaliibwa abasajja abo bonna ne batanayogera nga bikyafaanana bwe bityo. Basajja bannaffe mwatulyako oluvuuto. Omanyi wabaawo omukazi ate ebintu, ogamba abasajja bannaffe baatulyako ebintu. Ekitegeeza kavidiyo gwe wakalabye n'okyusa n'essimu n'ogiwunzika bwoti n'owekubira ddala sikaani. Nakatunudde ne ŋŋamba olaba olwo oluseregende lumuyiseemu, kuba be yasomye bonna nga bakubi. Ate oyo mutaawe mulaba edduka nza nosimbulamu nabaana, naye olaba yafulumiza nga alwanya entalo ezo, ebanga mmotoka n'erwana ezo zonna entalo nedda ng'efaanana etyo. Era Makirini okyatta mukwano, tukyafa. Kyekyo kye ŋŋamba nti buli omu gy'ali, abazadde baffe be twaleka mu kyalo kino Makirini kye yakoze, bamaama baffe, bataata baffe, muve mu tulo muzuukuke mutusabire. Temulina kwebaka, mulina obeera nga buli kadde mutusabira ffe abaana bammwe, kuba ekyo kye bayita ekikemo nnamuzisa. Eyaweebudde ekitiibwa ky'abakyala bonna mu Uganda ne mu nsi ezituliraanye. Kankugambe, eggwanga lyaggwamu ebitiibwa. Eno ensi Kaguta yagiddibagaddi, bagifuulafuula, ebitiibwa byaggwamu, tetukyalina bitiibwa naawe. Era nze buli wenfuna omuntu naŋŋamba oyo nonsense, mbwa simanyi mukunja, ate ekitiibwa kigenda. Ekitiibwa kyo kuba na ssente. Buli wookera nga ne weebalaabala nga woofa, gwekera nga wootudde naawe andaba, weebaleemu obuzito bwe. Singa ofa kati ozito wa ssente mmeka? Olinamu kale ssente mmeka awo singa weebalaabala? Bwe weeraba nti tolina ssente, va ku by'ebitiibwa. Nga tumaliriza, Makirini kavidiyo ako bw'obeera okalaba, ye yakeekwata, musajja ye yakamukwata, ye wabeera yakamukwata, kyali kigendererwa ki ekyokkata? Naye Makirini we naadde mwetegereza, naye alabika Makirini alabika azannya blue movie. Nze natunudde ka vidiyo, Makirini muzanyi wa blue movie. Lwakuba omuzanyi wa blue movie ate muwagira nnyo okusinga omuli w'ebisiyaga. Era Makirini waaba sisita wange nsobola omulaga ewaka ne ŋŋamba, naye ate woba webukya n'olya ekisiyaga, Makirini simulinaako buzibu yadde. Naye nze natunulidde ezo vidiyo, Makirini muzanyi wa blue movie. Era n'obutambi obulala mugumeemu wiiki emu bugenda kufuluma. Ekitegeeza bw'otunulira bu vidiyo tolowooza nti nno nabiri bye yakoze ebyokumentioninga bali abantu yabadde anoonya likes nga bye baagamba? Abali bo baamulya.